Embeera esoose kubeera ya bunkenke ku ssomero lino erya Kisumba Development Foundation Nursery and Primary School erisangibwa e Kayanja-Ssango mu ggombolola y'e Buwama mu disitulikiti y'Mpigi. Poliisi bw'ebadde ekwata akulira Wycliffe Mbabazi agambibwa okulemererwa okuwandiisa abayizi bana kwaba 16 ab'ekibiina eky'omusanvu nga kiteeberezebwa nti yali ensimbi z'okubawandiisa. Oluvannyuma lw'okumutwala, abayizi okuva mu masomero 5 okuli n'abeerirye nga babadde basigadde 12 bakuŋŋaanidde ku Ssango Primary School okukola ekigezo ky'okubala. Banne b'omukwate batubuulidde lwaki teyawandiisa bayizi. Kibi nnyo kyakuvumaganya for head teachers nti kiba kikireeta ekifaananyi ekibi kubanga ate n'okutuusa ekitiibwa kyaffe kuba obusente obwa registration tebuba bungi buli mu mitwalo ng'ena 4.5 whereby nti ekyo kiba kisoboka okuba nti omuntu ewefiiriza n'osukuligesa lino omwana w'omuntu. Nje kiba kitusaba abantu babeere bawuliziganye bulungi abakulira amasomero n'abazadde ono omwana kuba muddozi n'empologoma ezirwana ebbiri oba enjovu ate omuddo gukunkumuka tekiyamba. Omwana abantu betusuubira okukwata abatwala eggwanga mu maaso gye bujja so babeewo okuliziganya wakati awo. Mu bitundu byonna bakozeseza radio, local radio ziri mu Katonga region tugaba amasimu gaffe ate waliyo na bapoliisi abali attached to those areas ebibuzo centers batuwa amawulire ngaba gaguddeko mu bwangu ne poliisi nejja ne swinga into action wekuba kukwata nga tukwata nga tusobola kubisotingira out there and then nga tusotinga out those issues there and then byonna bibadde mbabadde batusomesa kulidde bubi kubanga babadde bannaffe ate nga mikwano gyaffe kuba nange kinumya balaba okwenetukola ate bo ne batakola. Ng'ebigezo tebinnatandika yo ku Abdusalam Islamic Center Boza, abayizi basoose kubawongayo eri Allah wa Ta'ala nga babasabira dduwa. Allah atusaasire tuyite bulungi kubanga ebigezo byetuyina tewali n'omu amaanyi okuggyako Allah subhanahu wa ta'ala. Nkakasa ogwaffe tugukoze era tubateeseteese ekimala nga bagenda okukola ebibuuzo z'ensonga nkulu bazeekwateko bejjeemu okutya bejjeemu okweraguza banywerere ku Allah waabwe. Akulira ettwale ly'emawokota e Sheikh Sudeu Kiwu asabidde abayizi obutabongootera mu bigezo ssaako n'obutalumbibwa ndwadde mu nnaku ze banaamala nga babikola. Kije mubasabire babe nga bayita ebibuuzo ebyo inshallah tusuubira Allah jabba nkula bafune first grade 18 kubanga abaana bali 18.